musajja mwesimbu musajja ali principled mu ngeri zonna ate nga musajja ayagala nnyo famire ye tufiiriddwa nnyo ekirabo ekyo ne Katonda bw'ati bwe yasazeewo kubanga ffenna lwe lugendo omuntu abadde omusomesa abadde munnabyabufuzi abadde omuntu ow'eddembe omukwata mpola mpagi Luwaga mu kutabaganya ebirowoozo ebya gavumenti eya wakati n'ebirowoozo ebya Buganda.